nayinza kino ekyamagero kyenguddeko sikirabanga mukama nga njagala kamale n'okubirako mukwano gwange muno nkubire munyumizeeko mwana gwe nkunyumizaki nonze sente omanyi bulijjo tusaba mukama nga sirina wadde ekikumi nonze omanyi bba wange yampadde engoye okwoza olowooza sironze sente mumpaleye okumanya mukama njagala kuleka gwabadde gwenana kuba mutwalo naye nsanze n'ekimu ekyekkumi yajjeeko dda nonzeemu kenda Jesus is Lord. Essanyu lye ndina olimanyi si kusala ze tusabye nze nambadde siina wadde ekikumi